linda ko nga tonna scrollinga go revolution nawe politician yenna oba awagira politics kati kiruluta akute internet eno yes kakasa eno analysis toyina owagirabye togenda kugiraba egenda kubeeremu so jiwo obudde obo bulina kubanga kino ekitakuyamba kigenda kuyambira omwana wo statement za kiruluta zikutte akugundiza abantu bonna bonna naye muna Uganda njagala omanye kino tulina ekintu kye tuyita reverse psychology oba anti narrative in play lwaki nti omuntu abeera akola ekintu ng'akimanyi nti nno kikyamu naye aba ayagala jjewo ekintu kyali mu kukola bakuliyetingayo narrative egenda okukwata internet oba egenda okutambuza media okugezaako okugjawo kiri kye babadde bakola ekikolwa ekyabadde kikolebwa ekkololo kyabadde kya legitimacy so it is action versus words ona creating the words creating the ebigambo kwayagala otambulize narrative ye ogezeeko okujustify nga kiki kye yabadde akola national unity platform ekkololo babadde balegitimizinga Museveni nga president nenda kwewolako eddakiika ze 2 ezasoose ezakiruluta mu statement yemusinga okutuwaanira yamukubye munda yasoose n'amurecognizinga nga president w'eggwanga lya Uganda n'amurecognizinga nga president wa Uganda ono ayogera ebyo wa national unity platform nga revolutionary leader oba president w'ekibiina kye ali mu exile lwaki olwa democratic process ono gyatugamba nti yaleeta ono gwe yali recognizinze nga president wa Uganda katweyongereyo yeke nyini neye legitimizinga that is a self given legitimacy ye yajewadde nga ye MP wa Kalungu oshegere ekintu ekyo eyo naye najiwa bwatyo kakati gumuna Uganda kino kyotamanyi nakugamba nti ba politician bano olulimi lwabwe butwa kiddamu olulimi lwabwe butwa ate always wonagendanga ku lulimi lwa politician ogenda kumaliriza nga gwatomedde kati katumanyi wanene mange ebintu byabadde kololo ebyo it is an illegal government yabaddawo kiddamu it is an illegal institutional government yabaddawo institution eno gye twogerako gye bayita batya parliament yabadde balonda bonna ababaddewo bali illegal asooka NUP yabadde illegal they are not supposed to be there okitegera then number 2 NRM bali illegal nebwe yali legitimizinze yennyini bwe wadde recognition ya president wa Uganda n'amusaba mbu alonde president ne capacity gye badde amusabiramu okulonda muganda we eri illegal etya muna Uganda manya kino njagala nkusomesa ekantu kano manya abantu bana Uganda twerabira nnyo ebintu bino nabagamba tukole nnyo research tuyambise emitimbagano gino okusobola okuyiga then tujja kukolanga analysis eziri gundi nga tuli based on words tugamba nyaga ba legitimacy. In a democracy, ultimate authority resides with the citizens. A government is legitimized through consent of governed, which is expressed by the people through periodic, free, fair elections. Batugamba wano ntino consent oba legitimacy eweebwayo abantu. Oshigira eweebwayo bantu. Nga tuyita mu kalulu akabadde free, fair, oshigira and transparent. Omwami ogwe babadde bagamba mbu alonde muganda we yabadde ono nkugambye mu capacity gye yasoose okwelegitimizinga mu nga ye yabadde rongo oyo kiruluta abantu b'e Kalungu tebamulondangako nkiddamu abantu b'e Kalungu tebalondangako ku kiruluta wadde abantu bonna ababaddeawo teri muntu yali abalonzeeko teri constituent asobola kuŋŋamba timwalonda ba NRM ababaddeawo kabeere Museveni kennyini teri yamulonda okigira nakugamba akakafa akantu akuba kayita sanctioned opposition status mukama we ye yakamuwa kati kiruluta capacity gyabaddemu naye kennyini yabadde ayogera ku muntu ng'omuntu ye yamuwa akafaako naye baamuwa buwi akafaako sika abantu eyo teyali consent y'abantu era mbakakasa kino senga tunaafuna rule of law nga tufunye gavumenti egendera ku mateeka teri MP abadde atudde awo agenda kusigalayo kubanga tugenda kuba challenging nga tuyita mu mateeka aga democracy and human rights kubanga enondebwa yaabwe yali yakiyisa mu lujja nkiddamu enondebwa yaabwe bonna ababadde awo okuva ku president paka ku MP wansi asembayo n'ekiruluta bwe mutuwaanira eyakiyisa mu lujja y'amankwetu teri yabalonda okitegeera ekintu ekyo ffenna tukkiriza it was a military operation tugaba tutya consent egaba weti the electorates yefe abalonzi citizens legitimize the government directly by voting their representatives muna Uganda abantu abadde awo wabalonda Sodo ayine Kaguta gwe yabadde ayogerako abantu be mawogola bamulonda
tebamulonda. Oshege ekyo gwe yabadde agezaako okuleeta mbu yesimbe ku deputy speaker gwe yabadde alonda. That same stunt yazanyibwa Honorable Namboze Betty Bakireke yagizanya mu 2021 nga ali alonda Moses Ali. Okitegera kati nono stunt gye yabazeemu naye wakuba munange fe twerabira mangu. Okitegera ne twerabira ne cause gye tuliko we wali omusajja yakugambira nti they celebrate small victories then they forget that the same people stole their big victories. Kati muli mu celebrating ebigambo bya Kiruta byabagambi an illegal MOP legitimizing an illegal president to give consent to an illegal MOP. Kyali mukola Kiruta is illegal banansi tebamulondangako atugambye Aine Kaguta banansi tebamulondangako ne Museveni tebamulonda. Kitegeeza cabinet yonna nebadde etuddawo it is a bunch of bandits bali awo bawamba democracy. Kugambe electorates fetukiwa through ekirungu kugambe tulonda akalulu ako twalonda Uganda walonda ezo results zo zezibagira. Then number 2 tugende ku constitution byebintu ebigaba gundi tulina gundi 3 ze tuyimiride ku the constitution. Kati bakugamba nti constitution yekikoleta a nation's constitution serves the fundamental social contract. It outlines the democratic rules, institutional process that the government must follow to maintain its legal and moral authority. Abantu abo, they are not only illegal, but they are also immoral. Kidamu, eyakozeseza statement, nizebadaziba abawereza, they are not only illegal, but also immoral. Kubanga, awebali, teba meetinga constitutional principles, ezibafula MOP, bona tekuli reserving anogo, wadenomu. Teri alondebwa ngaitibwa mu constitution. Teri alayira ngalayirira ku constitution. Je batugamba ku protecting bonna abali akuva ku president paka kuba MPs abaddewo. Okitegere kintu ekyo. Kugambe they are not only illegal but also immoral. Ne statement ziyakoze ziri immoral. Kubanga ki kugambe constitution teyagobererwa. Wo mubuuza nti akalulu akakuleta ka meeting democratic principle aliyo ina kulondebwa nga internet yevudde ko kugambe mu New Uganda gwayagala ekifo kya Kiruruta wetegeke. Nonyeko ogenda kuteekayo omusango ogenda kumujjayo square linga tosisena mu gwankiddamu muni Uganda ayagala ekifo kyoyo omwami gwe muli mukutuwanya olunaku olwaliro tegeka mpapulazo ogenda kumujjayo mu parliament square nga terina kusika mugwa senga constitution enabezeemu okukola kubanga mukakasa nti okulondebwa kwabwe bonna ababaddawo teku meeting one the electorates fabantu tetukikidde tetutwabalonda abo it was a military operation they were sanctioned those positions bazibabui. Number 2 constitution ekasenga wabera irojira teyo nayo namukalulu kabera null and void. Kitegeeza nti naye does not meet the constitutional process okuba nti ali awo kitegeeza nti kati o supporting a government ekyaba bandits kyoli mukola. Then tugende ku gundi esembayo tugita the independent institutions. Ngeno okusemba zino principles esatu kwe tuyimirira tuna the independent institutions tugamba nti entities like the independent electoral commission kiteke mu courts, independent electoral commission, a free judiciary, and the legislative body ensure elections are credible and that the government action remain within the law. Okitegedde ekintu ekyo remain within the law. Waliwo ebyakolebwa mu mateeka. Independent electoral commission mukakasi yali independent yali mu charge ya kalulu yali ejina kugambye no analysis toina ogenda gisanga ate nga mukakasa togenda kugifuna toina ogenda kugijja okujja ko wano. Okitegedde amateeka ago gaaliwo. So tufunye ani illegal outlaw gwe bayita Kiruruta nga agezaako okulegitimizinga na recognizinga illegal president, outlaw president, then awe outlaw MP ekifo ekiri mu mateeka. Okitegedde ekintu ekyo. So before you get excited just know your cause kikyo wajjako democracy ayogera atya. Okitegedde ekintu ekyo abona bali illegal ababaddawo. So statement zakoze doesn't matter wabula abadde agezaako kukolaki tutunulya nnyo actions babadde bakola it was to give legitimacy babadde bawa legitimacy kwani ku Museveni. So this is how they play politics. Weba tebazanya ti always wabakola ekintu ajagala akudiverting ajje focus yo ku kituufu kw'olina okukola abikirye ekikyamu kyali mu kukola yakuwe narrative gy'olina okutambulirako. Ono omwami yabadde ne script nga mpandike yazze nayo njagala tudde mu 2021 tujjukireko Honorable Zaake Francis Butebi. Omwami yosenga ekintu kyabadde akwate kyabadde ku script babadde tebasobola kumuganya wadde n'eddakiika ebbiri okusoma ekintu nawe wedde afuna ne time n'asiriikiryamu bw'ati n'asoma wamala okusoma n'asiriikiryamu n'addamu n'asoma. Okitegera ekintu ekyo n'addamu n'asoma. So bwe bate babadde bakuzanyira ku bwongo ekyo ekintu bakiyita reverse psychology and anti-narrative in play of which yakubye munda nti kati gwe wandi bagambidde nti mulidde mu president olukwe bantu mmwe ne mugenda ne musisinkana Museveni. Ekintu ekyo mukikoze it is not only immoral but also illegal. Gwe oze ku digundi bigambo byayogedde n'omuwana eyakoze kiti
That is called the political mindset. Get off the political mindset. Otherwise, bajja kubaza bazanyira nnyo ku bwongo. Okitegera ekintu ekyo. Bagenda kubazanyira nnyo ku bwongo nga mukola ki? Nga mugobera ba politician yabo. Katusooke tulabe statements ze, tulabe n'entegeka gye yabadde yeetegesemu, ne script engeri gye yabadde agireesemu, n'agituwa bannansi bagiguze. Naye ffe ba revolution nakugamba nti ffe tutambulira ku principles za revolution, democracy. Abantu abo, they are not only immoral but also illegal under the law of the Republic of Uganda. Your Excellency, the President of the Republic of Uganda, thank you for sacrificing yourself for the past 40 years to be the President of the Republic of Uganda. Right, Honorable Speaker, the President has not only sacrificed himself, but he has sacrificed the members of the first family to take on the leadership positions of this family, something that cannot be taken for granted. Right, Honorable Speaker, there seems to be a talent for standing as a sacrifice for the people of Uganda from the first family. I hereby, Right, Honorable Speaker, as per Rule 6, Sub-Rule 1, 2, 3, and 4, and Article 82 of the Constitution of the Republic of Uganda, nominate my candidate. My candidate is not a minister, he's not a prime minister, and neither is he a vice president. And I go on to nominate my candidate, Honorable Sodo Aine Kaguta, in a way of appreciating the first family for the tremendous work and sacrifice that they have given to this country. Right, Honorable Speaker, by virtue of the fact that the 12th Parliament tends to have the biggest percentage having new members, Aine Kaguta, being from the Kaguta family, stands out to lead us for the deputy speakership role by virtue of the fact that the new entrants of the 12th Parliament are many. And by virtue of the fact that the population of the Republic of Uganda, Right, Honorable Speaker, with more than 80% below the age of 40 years, I think my candidate stands out at the age of 46 to represent the biggest population of the Republic of Uganda. I beg to nominate. Yoyo mu bigambo bye. Ngugambye ebyo bigambo byonna byonna. They are not only immoral but also illegal. Kubanga naye kennyini nnyini teyakola ki? Teya meetinga gundi. Teya meetinga democratic principle ye yennyini nnyini ng'omuntu. Okitegeera ekintu ekyo nakugambye nti bano abantu bali mu kwelegitimizinga bo bennyini nnyini. They are legitimizing themselves. One, aba bali ku national unity platform bali mu kwelegitimizinga. Ne Museveni yennyini nnyini ali mu kwelegitimizinga. Nakugamba nti singa abantu abo baboycottinga kibadde kituyamba nnyo. Then tugenda tutunulira ku kintu kye tuyita Universal Declaration of the Human Rights Charter, Article 21. Njaga tugitunulire nayo. Kiddamu. The Universal Declaration of the Human Rights Charter yegezaako kunnyonnyola ziri points zengezezaako kubuulira waggulu nga sinnakuzannyira video ye. So bwe tutunuulira Universal Declaration of the Human Rights Charter, Article 21, abo bennyini nnyini nabo bali illegal. Bakugamba batya? Kansooke njikebereko. Nakugamba Munnayuganda, wano ojja kuyiga bingi nnyo before you get excited. Nga bantu bennyini nnyini batubako Victoria yaffe ate batuleetera okucelebrating akasimolo Victoria. Katugende ku Universal Declaration of the Human Rights Charter, Article 21, ngenda kusoma the key principle egamba etya. Article 21 of the Universal Declaration of the Human Rights solidifies this principle by stating that the will of the people shall be a basis of authority of government. Nkidemu ekugamba nti Article 21 of the UN's Universal Declaration of the Human Rights Charter solidifies this principle by stating that the will of people shall be a basis of authority of government. Agugali maanyi g'abantu kwali kusalawo kw'abantu kwe kwabaleeta abantu abo. The answer is no. Fena tukkiriza squares no. Awabula abantu abo mulina political mindset than a revolutionary mindset. Abo bonna ababadde awo ekkololo, they are illegal and immoral bonna.
aba National Unity Platform n'aba NRM okuva ku Museveni yennyini paka ku abantu abakoze eki ababadde baliwo okitegera nti niyo tubanga tugenze ku challenginga akalulu ako anda kwana kugamba nti akalulu kano bana abantu kye bagezaako okukola baagala bawe ground legitimacy then if we are to challenge these elections nga bamaze okutuzibira amakubo gonna tusobola okuyitamu okuchallenginga akalulu ako abantu abo okulonda speaker eyo yabadde scripting nga bagimanyi bulungi nnyo yabadde scripting nga bagizanya okuwayo legitimacy statement za kiruluta zonna zabadde bamaze oziyitamu okitegera nga bamuwandikidde nga agenda osome bino era yabisomye busomi mulabye nti yabadde abisoma busomi nze mbadde nsubira revolution statement senga yagenze n'amulangira nga zaake we yakikola omwami oyo yabadde tagenda kuweza wadde n'eddakiika ebbiri ng'akyayogera yabadde tajja ziweezaawo babadde bajja kujja bamuliwo naye olwokubanga yabadde script nga bagimanyi nti oyo alina okuleeta script kubanga n'ekiruluuta naye nkugambye naye ali illegal under democracy ali illegal okitegera kati bategedde nti kakati wa National Unity Platform wanagireeta statement ye negenda kukwata nnyo amawulire mu kifo mulemu okumugamba mukulu weerayiza naye nga tolina DR form kubanga president yakwasa instrument of power n'agikwasa ani speaker kitegeeza nti an illegal president yakutte instruments of power n'aziwa illegal speaker of parliament then an illegal MP n'avaayo n'alonda an illegal na secondinga illegal MP kuwa deputy speaker then nakugambye nti bano abantu bali mu kuzanya comedy this is called political comedy batya abami abo bagenza okuva ekavule nga bamaze okubalaga asinansi nti deputy speaker okitegera okujja kumanya ngeri yabadde script ate otunulya ne honorable Zaake Francis yete yalinda kumwa kazindala yakozesa gundi yali awo kumpi uwe naye ono omwami yabadde scripted ne bamutunuza mu kamera zonna ne speech ye netambula ogezaako obikka kiri okitegera ekintu ekyo nti omuli Zaake yasituka busitusi n'amulangira omwami oyo senga abadde agakula yandi mugaye mukulu abantu tebakulondangako bannansi be mulugunya tebakulondangako nola bwa basobola omukkiriza kyogera naye yaleese kino muganda wo mwobo ense waliwo atakimanyi omwami tebabimulangidde ebyo ebabimulangidde ne mukube point omugambe tihona libumwanga kivumbi tattanga ku bantu bimugambe okitegera bimugambe olabe batakujjawo nga kabaka mwanga abazungu bamutwala okitegera ekintu ekyo so bana abantu bagezaako nnyo okwelegitimizinga nga batuzanyira ku bwongo okitegera their actions are saying Museveni won the elections kyebagamba kati bagezaako okulegitimizinga institution the third arm of government kyebabadde bakola giving legitimacy to the third arm of government ekitegeeza nti government yonna ejjudde kubanga wetuvaawo ono omwami yali yamadadde okulonda chief justice zeija n'alayirira ku faamu kitegeeza institution yemugwe munansi togiinaako gondi togiinaako right okitegera togiinaako right okitegera egenda kukola eba egenda kuperforminga ng'efe balinga dictator himself okitegera ekintu ekyo then number 2 ogenda kutunuulira ki ogenda kutunuulira the executive ani ajiro natugenda kuvaawo ng'agenda kulonda ba minister gwe munansi olina omukono mu kulonda kwa ba minister tokulina okitegera ekintu ekyo tokulina then number 3 kyogenda okulonda tutunulira wabadde olina omukono okawuka legislature olina omukono wabula ate representative wombu ono self-proclaimed representative of yours self-proclaimed legislature of yours ye yazze n'akulaga nti akuwadde debate ogezeeko oku amplifying ekikolwa kyeyabadde akola nti bali mu kulegitimizinga the third arm of government mulonde kulonda leader of opposition gwe tulinze yekayika tukakase nti National Unity Platform yali yakubiri mu kalulu ako era bakkiriza okitegeera nti baali bakubiri so before we get excited let us get back to the principles ze twajjamu okusobola okwenula but that cheap excitement egenda kututeeka ewabi because we don't understand the policies or the principles upon which this revolution is built senga ffe ba revolution senga principle emu bweti yokayoka emenyebwa kitegeeza nti ffe ba revolution ogenze against us kitegeeza we fight you that is what we do osigala abo bonna abalondebwa kasita balaba nti values bali balina okufollowinga the democratic values okuli gye nakulaze the electorates abantu bennyini tebaweebwa mukisa to exercise their rights never tebaguweebwa ndiki babakubanga tiagas nga tebakkiriza kujja ku nkuŋŋaana kitegeeza ono agenda kuwatya consent nga bamusse agenda kuwatya consent ngali mu komera agenda bikuwatya okitegeera ekintu ekyo talina ngeri kijja agenda kubikuwa kitegeeza ki gwe kenyinyi olina kufuuka activists but politician esawe bali balina kufuuka ba activists naye they call themselves MPs members of parliament kitegeeza ki it is a legal institution or it is a legal government taking power okitegeera ekintu ekyo naye nga tulina revolutionary leader oba tulina omuntu eyalwangulwa akalulu nga ali leader ali mu exile then number 2
ono yennyini gwatugamba nti gwe recognize nga president talina DR form teziriwo nga nekiruluta yennyini wetumusaba DR form ze zennyini kuba tetuzirabangako. Simon Yabakamazi yalangirirako ze ziri ezamwe namugamba wakiruluta kubanga gajja okusobola okutuzanyira omuzanyo goffe. Nkugambye nti gwayagala ebifo by'abana abantu tegeka mpapula zo nkiddamu tegeka mpapula zo bonna tugenda kubasikayo. That is my assurance to you. Senga Uganda edda mu rule of law mu nkola ey'amateeka bonna tugenda kubasikayo. We are going for a by elections banansi tuddemu tutukirize principles esatu ezo upon which democracy is built and seconded by Article 21 of the United Nations Charter called the Universal Declaration of Human Rights. Nti fe government in authority fe tunagireeta nga fe twagirese gye bali mu kulicognizing okujjuza kubanga bano bayita ba opposition. Dijibwira ni nambozi yakiriza na kugamba ti wa opposition. Wa opposition kitegeeza ki? Opposition kitegeeza to keep the government in check. Okitegeza to keep the government in check. Kubanga bwetobera mu government oyina kujiwa kula kugitereza kitegeeza nti under the principles of the legislature tulina okubeera neki? Tulina okubeera ne opposing side and the proposing side, and according to the constitution ya Uganda eri illegal kubanga si ye yabaleeta. Nti articles ezisinga zonna bazibuuka ezibajjako oba MP ne zibatwala okukola omusimbi. Kati bo bafollowinga bino baga kati tubiveeko kati sawe no bali mu kuzanyira ku bwongo bwa munna Uganda. Nawe olwokubanga oli excited you are taken up and driven by the statements ze bali mukola. These are not MPs neither the president, but we have a bunch of bandits betulinaabo okitegera abawamba ensi yaffe abanupu batuwambye ne begatta n'aba NRM mu kibaakoze okitegera ekintu ekyo. That is the reality mwenye tumwagala kufacinga. That is the reality. How are you going to omanyi nze mungamba nti Shama ogira nnyo naye nabagabye ebizibu byengira kyekintuuza wano ne kusomesa civics kyekyo otegere. Otherwise omuntu wa infinite class tosobola ku celebrating ebyo. You cannot celebrate such. Okitegera tosobola be celebrating kubanga ki obeera omanyi principles z'ogoberera. Okitegera if we are to challenge these elections on the United Nations tugenda kufuna obuzibu bw'amaanyi nnyo. Watu wakala challenging akalulu kano ku international front. Newe tugamba nti tugenda ka challenging ku international front. Abantu bano mazo tukubechi block abatu blockinze. Osigera bamazo kutublockinga. So bana Uganda ekintu kyemagamba ekyo instead of celebrating omwana waffe ekiruluta jju first understand kiki bakoze. They have taken up all their rights. Your rights bazikujjeko bazitutte. Era ne bazikwata ne baziwa omusajja kubanga balegitimize nze bugambe linda kulonda leader of opposition then government itandika okutambula yawe illegal naye nga tuyina president atayina DR form taliko kitegeeza consent y'abantu tagirina. Wetutunulya the independence of the constitution none ekyo kiri mu rule of law mu kisangibwa rule of law kugambe tugenda kulwana kuza constitution ebirenga elections ziyimirira ku principles esatu zenkusomedde the electorates yefa abantu ba representation yefa abantu number 2 the constitution ingekola nti constitution igamba bweti sengo ojja n'onkuba tear gas akalulu ako tukasazaamu wonkubira tear gas oba sengo nnemesa okuyita mu kkubo tukasazaamu. Kakati bano balayidde naye nga presidential candidate waabwe bamuyisanga mu nsiko ne bamukuba tear gas ne bakwata ba polling agents be ne bakwata abantu aba mobilization team ye ne bakwata ne baba supporters n'okubata n'amasasi. Kati bano balayidde balayidde and now you are here celebrating. What are you celebrating? But Uganda, let us get off the political hook. A political mindset mu Uganda tugenda jitaga mwena tugenda batuga buli alina political mindset eyo. Uganda ina kululingibwa ba revolutionaries na kugamba tulina creating ekintu kye tuita nationalism je twetaaga. Otherwise if we are patriots kati ekyo kiraze nti bana Uganda basinga mwena you are patriots muli wa patriots. That is why you are celebrating such speeches yet you don't understand the real action jali mukola. The real action is taking away your power kubanga abona they are not our concept twalondangako na kugamba nupu tetwagironda ne NRM tetwagironda but rather it was a military operation kubanga fe tukizanga fe revolutions ti national unity platform teina kubeera yakubiri erina kubeera ruling government NRA egenda kubeera yeyina okubeera mu opposition. That is it. Mukitegera oba mukyagala bate mukyagala kugamba nze siriwo okusanyusa abantu but nja kusomesa ekituufu based on reality. Genda wekolereko research njagala ogende okole research article 21 of the United Nations Charter genda ogikebere eno mu Universal Declaration of the Human Rights genda ogikebere okirabe oba si ekyo kyenkugamba. So before we celebrate these small victories let us understand the mission eyatuleta mu kino ekintu.
Let us understand the missions. Let us not block ourselves. Fefe nyinyi tuli mu kweblockinga. Tweblockinga twetaddeko ebijinji. Twagala ku challenging akalulu kano bano batu blocking nze nate nawo celebrating. Ambo mwana yakoze speech. So Bannayuganda tuvemu that political mindset je tulina. Tutambulire nnyo mu kumanya kyekisinga obukulu. Okumanya kyekisinga obukulu. Kujja ku celebrating ekintu ng'ekindi ne bakikuggyeko. You are celebrating another 5 years of Museveni. Zoli mu celebrating kubanga institutions zonna zijjudde. What do you have to do? Fight. That is it. That is it. Fight. Ate nze nzikiririza nnyo mwene enkola nti paka bazi ku mutwe tweyongereyo. Si bye bino bwa akakati katugenda. Si lwa kuba tuli mateeka tukikola tutya kulabisa. Kuba yakabazi mateeka kulabisa. Kulabisa politician, fake politician kumujja mu kifo. Then tweyongereyo fe yafe wekola. Naye ya Museveni yali akuba kubazi ku mutwe. Okitegera ekintu ekyo. So fere tugenda bakuba wazi ne tugenda balabisa bannansi babategeri. So gwe munnansi nakuga a true liberation starts with your mindset. How do you see things? Obiraba otya? Do you see things on the rightful perspective? Oba gwe nawe weewunzise olinganga kinyira. Enso giraba yeewunzise bw'etyo. Manye kinyira ekyo wekyewunzika. Kirowooza nti gwe yeewunzise nenga gwe abeera upright. Okitegera kati enso giraba bw'otyo oba ogirabira mu mateeka gennyini g'ogobera. Eno revolution yayita mu kintu ebata democracy and human rights. Nkiddamu yayita mu democracy and human rights. Mwe twayita. Kati kitegeeza akalulu ako tukyakachallenge nga tebinnaggwa wabula bo bagezaako kuteeka ku kibuloka kubanga nakugamba nti politics slows a revolution. Politics slows down a revolution. Okitegeera ekintu ekyo? Politics are slowing down a revolution. Akikola atya? Bw'atyo akuteerawo narrative n'ekujja ku kikolwa kyali mu kukola. Gwe no celebrating ekyo n'olaga ensi ndi mu butuufu twalonda twamala n'olaga bannansi nti bagenda kubeera mu comfortable. Neffe ba revolutionist tetukkiririza mu bigambo omuntu byayogedde, tukkiririza mu kikolwa kye. Ekikolwa ekyabadde kigenda ekkololo kyakuwa legitimacy. Nkiddamu ekikolwa ekyabadde kigenda maaso ekkololo kyakuwa legitimacy. Tubuzaayo omukolo gumu gukka gwe gw'okulonda leader of opposition kibeere ng'ekintu kiwedde. Nkiddamu Munnayuganda tubuzaayo omukolo gumu gwa kulonda leader of opposition national unity platform official ebeere ng'ekkiriza titwali bannamba 2 era webeera ng'ekkiriza ntitwali bannamba 2. We are going to focus on foreign policy until when they react, then tujja kusobola okukola ki okwenula or to redeem our country from this operation. Wabula senga tetukikola ekyo kya foreign policy ne zituvaamu kitegeeza tugenda up to 2031 bwe bamanyi ekibatutte baagala okuyisa ebiteeka ebikujjako ebbembere. For example okulonda president ogenda kuba nga tokyasobola kumulonda ng'alondebwa mu parliament nga bajja ne bakkuba emiggo ne tufuna ba MPs nga bakiruluta mu opposition ne tufuna ba MPs be mulaba bonna bashami mu malende bani bonna bakkiriza okulayira nga mukama waabwe ali mu exile. Okitegeera bonna tubafuna abo ku side ya opposition then batuuke eri balonde system. Kiddamu balonde in favor of the system. Tulina ekintu kye tuyita MP sponsorship. Tulina mu national unity platform ni ba MPs nga bali sponsored by the state. Okitegeera era ne mu Uganda basuubi era ne mu Uganda constitution kyabwe kibana ba draftinze kisuubire. Okitegeera yes nayo bagiyita New Uganda naye gena kubeera New Uganda naye tuyinza okufuna New Uganda ey'ekifere eyeefaanaanyirizaako gye twandifunye. Okitegeera ekiro ekyo. So bajja kusponsoringa ku side ya opposition ba sponsoring ba MPs then batuuke wali bakola bya bugambe kasita ba MPs ba opposition bakoze ki be bamulonze taking you to another years of operation. Kibali mu kukola. So let us get to understand the policies and the principles upon which this revolution is built. Then let us move by the principles of this revolution. Okitegeera ekintu ekyo. Tugezeeko nnyo okutegeera ekintu kye tulimu then tulwanire mu direction y'ekyo ekintu kye tulimu kyennyini kye kigenda okutunula nze nga nze kyenzikiriza kye kigenda okutunula. Otherwise singa tunaabeera ng'ebiwundo naffe olwo tuwedde. Nkiddamu tuwedde. We are facing another 5 years of operation. Gwatalina ddagala mu ddwaliro tolina bano ba MPs bali bagenda ku musimbi milioni 3 nkakasa wiiki ejja zeka zatudde dda ku akaunti zaabwe kubanga balina okubagulira emmotoka. First sitting yaabwe bagifunye tugenda kuddamu okufuna sitting endala nga parliament eri mu kuyanjulibwa oludda olugenda okugivuganya the shadow cabinet ng'erondeddwa. So senga balonda shadow cabinet kitegeeza government ejjudde then gwe kikulekawa gwe nange abanaku kigenda kukulekawa. Okitegeera ekintu ekyo. So before we support anything, before we get excited, let us remind ourselves of the cause gye tuliko ya kulaba nti tukyusa system yennyini eri fake ne tugijjawo ne tubuildinga institutions eziri people centered institutions kubanga ze twetaaga ze zigenda okukola ki ze zigenda okutunula nga bannayuganda ffe abalwanirira ki abalwanirira enkyukakyuka gye twagala okulabako. Okitegeera ekintu ekyo. But the only way we are going to understand this is through voting and electing credible leaders abameetinga democratic principles, not the constitutional principles but
the democratic principles, because these democratic principles were not given to us by the Constitution, but it is our rights and protected under the Universal Declaration of the Human Rights. So we still have a chance to turn things around. Tukyasobola okubikyusa bino ebintu ebigenda mu maaso ne tubikyusa, naye tugenda kubikyusa tutya nga mindset yo tonagikyusa. So sooka okyuse mindset yo, otegeere byo celebrating biki, otegeere ne byotalina ku celebratinga. Yes, so you are just celebrating a speech, nowerabira action oba ekikolwa kye bali mukola ekya legitimacy. So nze Shamma nakugamba, I am called Dr. Shamma. Every politician is nightmare. Nkidamu, I am called Dr. Shamma. Every politician is nightmare. We are all free, or no one of us is going to be free. We are all going to be free, or no one is going to be free. We have to fight until we get this. The only battle that we have in this country, Uganda, is the mindset of the people. To change the mindset of the people, because they are overexcited. They are overexcited over small victories. Kati just take a speech kokakabera bizo mulama gwe muliko. Ndi ekintu bulijjo mulwana ekintu don't legitimize nga kyemugamba. Oshigira neka speech kokakabatabudde ne kabakyusa mindset zamu. Ne mulabanga is a hero of the day. That is not. Yandi badda ayimiriya okulaba political prisoners n'abamulangira. Yandi badda amugamba wabba akalulu ne tulaba oba asobola okuyimirira waawo. Oshigira ekintu ekyo. So tegerenga script. This was a scripted speech. Baji scriptings. Then najja naji representing. Analo kubanga munange banna Uganda tubukira mangu. Kati waliwo ba media manyi bategeka bugundi bu agent bwabwe ku media. Kati ne butandika okujikuba ne buji hypinga. Oche kuba bulina connection, ubera ne connection, ubera ne gundi. Kati kanoneka kuba neka kuba ne buji wa debate. Then ne bakujja kukinyusa ekitufu. So in analysis ngame tolina ogenda kugisanga. It is up to you. Etakuyambe genda kuyambira omwana. Don't celebrate small victories, yet the same people stole our victories. Our big victory. NUP ne NRM bekomba ininze ne batubako dembe lyaffe, ne batubako amaanyi gaffe. Nkiddamu NUP ne NRM bakomba ininze. That is a group of bandits. Bonna babbi abola babadde bonna kololo ababadde mu red n'ababadde mu yellow bonna babbi. Okitegedde ekintu ekyo. So muna Uganda, let us understand the real cause of this revolution. Okitegedde ekintu tuleme nnyo kumenya president waffe. Kubanga singa wabirabyeko ku page naye tobirabako. Kitegeeza ki ekyabadde kigenda maaso, it is an illegal. Wabula ono yabadde agala akozese ba MPs ba NUP bennyini be yakozesezza. Era ne kino ekyokugamba nti no balonda simanyi balonda Paul Mwiru. Nakugamba oyo Paul Mwiru is a comedian. Total comedy agenda maaso ekavulaawo. Okiga kyebula bamutaddeko ne kikomedi Colonial Wig n'ateekako najja ne kakati fano gwe tulese. Naye nga bakimanyi tasobola kuscoringa even. Nakugamba tasobola kufuna na quota abadde tasobola kugifuna oyo gwolaba. Yafunye mekasi obululu nkaaga kuba MPs abawere 5 betulina mu parliament. Yafunye obululu nkaaga. So tuletugire Norbert Mao yakyusiza yabadde ayina okujjanga speaker wa parliament, wabula bakyusiza bagala kumuwa kifo kya deputy prime minister kibagala okumuwa oba si ekyo full prime minister oba okumuleka waawo ku minister wa justice and constitutional affairs, kubanga bakyaiti both tajja kukisobola. For God and my country Uganda. Ugandans, let us get to the real cause of this revolution, but rather not being excited over small victories. For God and my country Uganda.